Walu wabuze ekibuuzo nga kibuliza ddala nze kennyini. Nti tunaakola tutya singa Museveni ayingirira NUP. Teyakatandika, Museveni yatuyingiramu nga tukyali People Power. Abo nabe mulaba ba bloggers abamu n'abakulembeze abamu abalondebwa n'abatalondebwa. Basoka kubanga bali ku ludda lw'abantu. Ne over time mask egenda evaako. Mumutunulire nkaliriza abantu mbalabire ku bikolwa byabwe. Obuyinza si bwaffe, obuyinza bwammwe abantu. Ffe kye tujja okukola kye twabasuubiza nti tetugenda kubikkirira muntu yenna. Tujja balabisa era njagala okwebaza n'abo abagenze maaso. Si mu NUP naye mu bibiina ebirala abavuddeyo ne beexposinga abo. Waliwo aba UPC baavaayo ne beexposinga bakeena nga batunze ekibiina ewa Museveni. Aba DP baavaayo ne beexposinga Mao nga tunze ekibiina ewa Museveni. Aba FDC baavuddeyo ne beexposinga abo bwe basuubira nti batunze ekibiina ewa Museveni. Naffe bonna bonna abanaaba bafuuse ba sell out. Era tujja balaba temubalabe? Tujja balabisa kubanga ensonga yakola ki? Yakulabisa. Sente nyingi nnyo ezikozeseddwa okulwanyisa abo Museveni be yeeraliikirira. Twali tutandika kampeni yaffe ey'okusikukula Museveni n'abagamba tetugenda kulwaninga kampeni ekyasinze okubeera ey'ebbeeyi. Njagala okusinziira wano okusaasira baganda bange bonna bonna ab'omu FDC, ab'omu DP, ab'omu UPC tetemulimwe kati tubasekerera olw'ekyo ekihappeninga mu ttiimu yammwe. Brothers and sisters in the FDC, we feel your pain, we feel your betrayal. Nali so touched, mandaba Dr. Besigye ayogera n'enkwatibwako nnyo. Munnange abali b'enkwe bajja kuba bangi nnyo ne tebajja kuwangula ku lasiti. Tebajja kuwangula. Mujjukira nti twafuba nnyo okulaba nga tukwatagana ne baganda baffe aba FDC. Twafuba nnyo twatula mu meeting nyingi nnyo. Naye era abo abaalinga abafuba nga ne bwalaba nti tu akafaananyi kafulumye nga nine Dr. Besigye enkeera nga basawo olutalo olw'amaanyi tusobole okuvumagana ekyennaku nga n'abantu baffe naddala ba food soldier ne bannaffe abali ebweru ne basupporters baffe nga bavaako waya ne bavumagana ne basawo olutalo ekyo nga kikolera Museveni. Museveni yafubanga nnyo okutufuula nti tuli balabe ba FDC kinabo balabe baffe ng'ate akozesa ba leaders nga kyewuunyisa omukulembeze ow'oku ntiko ye okuba nti talaba nti twetaaga okwatagana okuba nti takiraba nti tulinga abasibe abalwanira eruzira naye Katonda mulungi timuze mbiraba muze mulaba nti tebaddenga tebatuvuma lwa bukyayi naye batuvuma ku lwanga bosi waabwe abasasula kyekyo kyabasasulira. Naye tumanyi nti wali abantu bangi abalungi mu FDC tuli beetegefu okukolagana nammwe. Tuli beetegefu okulwanira awamu nammwe okutaasa eggwanga lyaffe. Kubanga tetuli balabe bammwe, Museveni ye mulabe wammwe, Museveni ye mulabe waffe. Tumulwanyise, tumugyewo, tweyagalire mu nsi yaffe. Kati nno okuba nti mu FDC kigambibwa mbu yayise mu president na SG. Ekyo nno nze ne muganda wange Rubongoya kitusa mu katu. Era kitwongera nze nganze era nkakasa ne muganda wange. Yeye amaje muli tetugenda bali ya mulukwe nga tukyali balamu mpozi nga tufudde ne batuba tukyali balamu kikafuuwe mwebale nnyo mwebale eddala basebo ne banyabo.